yakusoko kwebaza 92 hands olwembeera gye batusangamu gye batudduukiriramu kubeeranga batuwa batudduukira ne batuyamba ku kyokulya naye tebatuwa mmere yokka naye batuwa n'essuubi eddala mu bantu era abantu bangi baali basula njala nga tebalina mmere abaana tebalina mmere omukyala n'omusanga ng'akaaba olw'okubanga anoonyeza omwana ekyokulya mazima gabeyo nga tetukola kubira mu nyumba abaana batukabirira enjala nebaluma kati tubadde bubi nnyo nga tolina kakulya ne kasukaali tolina buli kimu naogera kulira ng'omuntu aŋŋamba akakakako naŋŋamba genda keewaagu nagenda kusanga nensanga yenterekewe abanyambu kumpi ekyokulya kuba nali mu mbeera nga sinna kyokulya essahaani kuba nabasuzanga enjala olw'ensonga nga sinna kyamubalisa naye embeera za mmere olw'okunywa ne mumpi ekyokulya ne mba nga ndi mulamu bulungi n'abaana bange. Nga muyamba eggwanga lyaffe erya Buganda mwebale nnyo mwebale ddala mwebale kutegeka emmere gye baatuyambako etuyambyeko tuteeka akaseera buli muntu atlist abadde yeeyagala. Kubeera nga saawa zino tuli mu kufumba ekiro kye tubadde tetulina era saawa zino ndi mu kutegekera abaana bange 17 bonna basanyufu bagenda kulya oba obuyambi bunsembezesayoko mu maaso n'omuceresa bwenkyalinawo neyanziza munaana.